kulwaba jjajjaabo gwe asuubira nti walemererwa, kulw'emyoyo gy'ekika kyo gwe asuubira nti wakoma. Tokomangako era tokomanga, beera n'essuubi okuva olwaleero, beera n'okukkiriza okuva olwaleero. Gwe ku lw'abajjajjaabo, gwe ku lw'amaanyi g'ekika kyo, gwe mu kasolya mw'ova ak'abajjajjaabo, mu kika mw'ova, mu nnyiriri z'abajjajjaabo, mu luggya lwa kitaawo, ku lw'emizimu gy'ewammwe, emizimu emizadde, emizimu emirungi, emizimu emirezi, ku lw'amaanyi g'abajjajjaffe, mbakoowoola, mbasitula, bakukwatireko, oleme okukaaba mu nsi, oleme okubonaabona mu nsi. Obujiji bwonna bw'oyitamu buve mu bulamu bwo. Ku lw'amaanyi n'obuyinza aga Kitaffe Ttonda, ku lw'obuyinza okuva mu ggulu nga nkoowoola, liiso ddene, Ddunda Namugereka Kiwa Mirembe, akuwambaatire gwe kubanga oli muzzukulu, oli mwana ng'abalala. Tozaalibwangako kubonaabona, wazaalibwa mu nsi ogiyitemu mu ssanyu, wazaalibwa mu nsi ogabane ku ssanyu ng'abalala lye bagabana, ofune ebirungi mu nsi, oyagalwe mu nsi, oganje mu nsi, weyagale mu nsi, okole ng'osasulwa, obe n'ekitiibwa mu nsi, obe n'eddoboozi mu nsi, oyogere bawulire, ogabane ku birungi by'ensi. Nsaba amaanyi n'obuyinza mwentudde, Omulangira Jjuuko, Omunnabuddu, gwe alowooza nti wakoma, alowooza nti walemererwa, olwaleero njagala ofune okukkiriza nti by'oyagala ojja kubituukako. Ku lw'amaanyi n'obuyinza oddizibwe obukozi, oddizibwe amaanyi, oddizibwe eddoboozi, osasulwe mu ekyo ky'okola, osasulwe mu ekyo ky'ofuna. Entuuyo zo tezirina kufa bwereere. Ku lw'abajjajjaffe, ku lw'abalongo b'ensi, ku lw'amaanyi g'ensi, ku lw'amaanyi g'obutonzi, ku lw'amaanyi g'olubereberye, ku lw'olutembe lwa jjajjaffe, olina okuba obulungi, olina okuba n'essanyu, olina okulabirira abaana bo, ofune obusobozi mu nsi, ofune emirimu egyeyagaza mu nsi, ofune okuganja mu nsi, abalabe bo bonna badde ku bbali. Ku lw'akiwanuka Ssenjuba, ku lw'akiwanuka Ali Waggulu Ddala, ku lw'amaanyi g'ekika kyo, ku lw'akiwanuka akuwanulira essanyu, akuwanulira emirimu emirungi, okole ng'ofuna, oganje mu nsi, oyagalwe mu nsi, by'oyagala oli wakubifuna.
oli wakubituukako. Yagalwa mu nsi, toli kyana, oli mwana, tolemererwanga, oli muwanguzi. Wekkiririzeemu by'oyagala ojja kubituukako. Weesinzenga bajjajjaabo, tuukirizanga bye bakulagira. Okuva mu myoyo emizadde egikutuddeko, emizimu emizadde egikutuddeko, egy'ekika kyo, egy'obukojja bwo, obukojja bwa taata wo, obukojja bwa maama wo, owambaatirwe, olerebwe, obutakuleka kugwa, ojja kutuuka ku by'oyagala. Bane essuubi mu bulamu bwo. Yagaliza abalala, weyagalize ng'oyagaliza munno gw'oyita naye. Oyagalenga banno nga bwe weeyagala, obutalumyanga banno nga naye bw'otayagala kulumwa. Obenge n'essanyu mu nsi ate ng'olyagaliza abalala. Jjukira okuyamba abo abali mu bwetaavu. Jjukira okukwatirangako abo abali mu bwetaavu. Ogabanenga ne banno abayayaanira okuba mu bwetaavu. Ensi eri kwanguyira, ensi eri kunyumira. Obenga n'okwefumiitiriza mu nsi, obenga n'okulowooza ennyo mu nsi, obenga n'okwebuulirira ennyo mu nsi. Buli kimu ky'oyagala ojja kukifuna, buli kimu ky'oyayaanira ojja kukituukako. Gwe gwe awulira bino, nkusabira emirembe, nkusabira essanyu, nkusabira okukola ng'ofuna. Ebisiraano ebibadde mu bulamu bwo bikuveeko, embeera embi ekuveeko, empingu ezibadde mu kkubo lyo zidde ku bbali. Okufiirizibwa okubadde mu bulamu bwo kudde ku bbali. Okulyazaamaanyizibwa okubadde mu bulamu bwo kudde ku bbali. Oyagalwenga mu nsi awatali kisiraano, obeere muganzi mu nsi awatali bikoligo. Emyoyo emibi egikulondoola gidde ku bbali. Emyoyo emikyamu, emyoyo egitaagaliza, emizimu emikyamu, emizimu emibi gidde ku bbali. Osigaze emyoyo gya bajjajjaabo, emizimu emizadde, emizimu emirungi, emizimu egyagaliza, emizimu egyazaala ne gikuza, emizimu egyali emizadde, emizimu emiwabuzi gye giba gikwambala ku nnyama yo. Tusindiikiriza ebikyamu byonna ebikuliko bikuveeko. Amalogo, amayembe ga kifaalu, amajinni, ebiteega, ebitambo, empewo embi ezitali zammwe zidde ku bbali. Osigaze empewo z'obujjajjaabwo ze ziba zikwambala ku nnyama yo, okuwerekeranga, okukwatirako, okulwanirira, okukubeererangawo mu mirimu gyo, mu kkubo ne makaago. Bajjajjaabo bakuwambaatire, bajjajjaabo tebakulekanga kugwa, bajjajjaabo babangawo mu kaseera akazibu, bajjajjaabo babangawo ng'ofunye okulemererwa, bajjajjaabo babangawo mu kiseera ng'obakoowodde. Nyiikirira okubakoowoola, nyiikirira okubasaba. Mwattu tebeerabira, mwattu tebayinza kusuula.
mwattu tebayinza kuvaamu. Nyweza omutima gwo gufuuke ejjinja. Va ku bantu, abantu b'ensi, abalungi n'ababi, tosobola kubamanya. Naye oyambiranga mu kaseera oteekeddwa okuyamba. Okwatiranga ku bantu oteekeddwa okwatira ku bantu. Era oyagalenga banno mu kiseera oteekeddwa okubaagalira. Obaagalizenga nga bwe weeyagaliza. Ojja kufuna emirembe mu nsi. Omukisa gulijja lumu. Oliba totegedde. Oliba tomanyi. Omukisa mpewo we gusanga we guyita. Teguggalirwa. Watondebwako omukisa n'ebyo nabyo oyitamu bikyali bigezo bya nsi. Mpaawo kitakya lujja kukyalumu. Weebuuze ennaku gye yadda. Lujja kukyalumu nga gwe muganzi. Lujja kukyalumu nga gwe oyitibwa mami. Lujja kukyalumu nga gwe oyitibwa muzeeyi. Teweekubagiza, toggwaamu maanyi, toggwaamu ssuubi. Sigala ng'ogenda maaso, sigala ng'okkiriza ekyo. Koola nnyo emyoyo gya bajjajjammwe emizadde egy'ekika. Koola nnyo lubaale w'ekika waali okukwatirako, waali okulwanirira, tayinza kwerabira. Mu linnya lya bajjajjaffe, nkwagaliza emirembe, nkwagaliza essanyu, nkwagaliza ebirungi, nkwagaliza okweyagala mu nsi, nkwagaliza emirimu emirungi, nkwagaliza okusasulwanga ekyo ekijambula mbwo. Weesobole, osobole ezzadde lyo, osobole amakaago, osobole ensonga zo, osobole ebyetaago byo. Ofune obusobozi mu nsi, ofune omukisa mu nsi, ofune emmaali ey'ensibo, ofune emmaali etali mu maziga, gy'otabbye bubbi, gy'otakumpanyizza, naye ng'ogikoze. Kola bukozi nga weesigama ku bajjajjaabo. Kamu kamu gwe muganda. Oliba oli awo oliweza mpola nga tutegedde. Era olituuka ku kituufu nga tutegedde. Ennaku olinyumyangako nnyumye mu banno. Ennaku gy'oyiseemu olituuka okugyerabira. Mpaawo kitakya, ennaku ojja kugireka emabega. Ojja kutuuka ku lyengedde. So solye bw'atafa atuuka ku lyengedde. Beera mugumiikiriza. Gumiikiriza ensi eno nzibu. Ensi eno si nyangu. Ensi eno ya bugumiikiriza. Gumiikiriza. Ojja kutuuka ku lyengedde. Wuliriza nnyo by'otamanyi, obiteeke ku mutima. Kwata nnyo ebigambo by'abakusinga. Funa okumanya n'okutegeera mu nsi. Ojja kutuuka ku kituufu. Ensi sikuleekaana. Ensi kumanya. Ensi kukola. Ensi bugumiikiriza. Ensi butapapa ng'okwotadde okugumiikiriza. Muzzukulu gwe, muzzukulu wa bajjajja, ojja kuba bulungi. Situla emyoyo gya bajjajjaabo gyonna egikutuddeko okubeerawo mu bulamu bwo, okubeerawo buli wodda, obutakuleka kugwa, obutakuleka kubonaabona, obutakuleka mu mikono gy'ababi, okuwambaatira, okulera, okusitula, okuyimusa, okubeera ku ddaala erisooka, ove ku ddaala gye wawagamirako. Tosaanidde kuwagamira. Lwaki owagamira nga bajjajjaabo we bali? Kale ku lw'abajjajjaabo bonna, ku lw'ekitiibwa n'ettendo, ku lw'amaanyi mwentudde, kwagaliza olunaku olulungi. Akuume Liiso Ddene, Ddunda Namugereka Kiwamirembe. Amawanga gonna gamusinzenga mu buwangire bwago ye nga bwe yagereka. Yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.